Okuva edda nedda amasiro awaterekebwa bassekabaka ba Buganda ababa bakisizza omukono kyabanga kya bulambuzi eri abantu okuva mu mawanga ag'enjawulo nga gano ekitongole ekyensi yonna ekivunaanyizibwa ku byenjigiriza, science n'obuwangwa ekya United Nations Educational, Science and Culture Organization oba kiyite UNESCO baagalonda ng'ekimu ku ebyo ebyobulambuzi mu nsi yonna. Wabula ng'ennaku z'omwezi 16 omwezi ogwokusatu omwaka 2010 Obuganda bwabuutikirwa emiranga abatamanya ngamba bwe bateekera amasiro gano omuliro nga kino kyaviirako abalambuzi obutaddamu kugalambula nga mu mwaka ogwa 2013 Mukuumaddamula Charles Peter Mayiga yabakana n'enteekateeka ey'okuzzaawo amasiro gano era we twogerera omulimu guno gunaatera okuggyibwako engalo. N'olwaleero Katikkiro Charles Peter Mayiga alambudde amasiro gano nga bw'azze akola okuva lwe gatandika okuddaabirizibwa ng'eno gy'asinzidde n'ategeeza nti newankubadde ng'amasiro gano kya bulambuzi Obwakabaka si bwakukkiriza muntu mulala oba ekitongole okugalabirira kuba Obwakabaka bwe bumanyi omugaso n'emisoso gyago. Amasiro gano gagenda kulabirirwa Bwakabaka bwa Buganda. Abalala bonna banaatuyambako buyambi. Teri muntu mulala agenda galabira okujjako ffe bannyini goffe tumanye ennono obulombolombo n'obuwangwa n'empisa ezitambulira mu masiro. N'olwekyo tubali asobola gaddukanya okujjako ffe. Abalala bonna bajja kuba batukwatizaako bukwatiza. Era omulimu gw'okulabirira amasiro twagukwasa Buganda Heritage and Tourism Board. Ye board ey'obulambuzi, ye board ey'ennono nga balina okukwatagana n'abakuuma ekibuga kino mu nnono. Katikkiro alambuziddwa ebifo byonna okuli awanaasimbanga mmotoka, ennyumba ez'enjawulo okuli eya Bujjabukula, Njo ya Kasaayi, Muzibwazaalampanga wamu n'endala nga bakira akulembeddwamu ssentebe w'olukiiko oluzimbe Oweekitiibwa Kaddu Kiberu. We have covered about 90%, slightly over 90% of the works. But the remaining percentages, while they sound small, they are very important, they are fundamental as far as depicting the actual values that we pride in this site. So Oweekitiibwa Kaddu Kiberu wano wasinzidde n'asaba Obuganda okuba obugumiikiriza kuba omulimu we gutuuse guwedde nga bwe gutuuse tebaagala kukolera mu nsobi olw'okubuguutana. Ye Muzibwazaalampanga eri tuzze kati ssaawa ya bugubugu ekoze eki tulandinga. Oluvannyuma Katikkiro Mayiga ayogeddeko ne bannamawulire n'ategeeza nti omulimu guno gutuuse ku bitundu 9 ku 10 nga naye asabye Abaganda okuba abagumiikiriza kuba omulimu guno gukoleddwa na bwegendereza okuggyayo ekifaananyi ekituufu ekya Buganda. Kyatwala twagala kijja amakulu ag'ekifo kino ennono n'obuwangwa bw'Abaganda n'empisa zaabwe biwumbirwa mu kifo kino twagala kiveeyo bulungi bwe tunaggulirawo amasiro gano eri abalambuzi. N'olwekyo abantu tebagamba nti Katikkiro yagambye nti kyenda biwedde lwaki tebabimala mu nnaku 2. Tujja kukola mpola na bwegendereza. Mu mwaka ogwa 2010 gaali maziga meerere wano mu Bwakabaka obwa Buganda. Muzibwazaalampanga we yakwata omuliro yenna n'abengeya. Wabula ebutuukidde olunaku olwaleero ng'okuzzaawo Muzibwazaalampanga n'amasiro gonna okutwaliza ewamu gatuuse mu bitundu 9 ku buli 100 ekiraga akamwenyumwenyu eri Obwakabaka. Kiza Peter KSTV wano Masiro Kasubi.